Kino kye kifaananyi ekyakubibwa omuntu omu nga Henry Ssuubi Kiyimba atuuka ku kisulo kya yunivasite hall e Makerere ne Keesi ey'ebbaati. Kati emyaka giweze ena bukyanga kifaananyi kino kikubibwa era Ssuubi atubulidde engeri gye kyakyusaamu obulamu bwe. Lino ebbanga lya Makerere libadde ddungi nnyo gye ndi kuba nze najja nga sirina kye nnina mu kabanga katono ne nfuna ebintu bingi. Kyokka ono agamba nti yalina okufuba okulaba nti ettutumu lye yali afunye ate terimujja ku mulamwa. Kuba nali nnyina omukisa. Omukisa kizibu okujja emirundi ebiri. Bwe gujja olina ogukozesa. Kati kosi bw'ejja e Makerere n'ogizannyiramu eyinza obutadda. Ng'ayingira mu ttendekero lino, Ssuubi yali aweereddwa sikaala ya gavumenti okusoma obusomesa wabula nga ye ekirooto kye kwali kusoma bwa yinginiya. Jjanyo genda mu bintu bya motoka z'amasannyalaze, electric cars, nen bintu bya renewable energy. Awo mukama bw'amugemulirako omukisa n'afuna muzira kiseeyeyamu okumuweerera asoma ekyo kye yali ayagala. Muzira kisono ye yinginiya Joel Aita era nga mu bbanga Ssuubi ly'amazze Makerere ono amusaasaanyirizzaako obukadde obuli eyo mu 2005. That why don't we just give him his dream immediately instead of him going through what he actually doesn't like, we were to give him the complete sponsorship including allowance, including accommodation. It was a complete sponsorship. Wabula obuyambi buno bajjirako obukwakulizo Ssuubi bwe yalina okutuukiriza naddala eky'okukola obulungi emisomo gye. Kino Aita agamba nti Ssuubi yasobola okukikola. The results speak for itself. I think if he performs well in his last semester, he's a first class student. Wadde Ssuubi essira yali ayitadde ku misomo gye, ono ate tekyamulobera kugezaako kwenyigira mu by'obufuzi ku ttendekero e Makerere. Nali njagala beera GRC okukiikirira School ya Engineering mu Guild Council. Wabula ng'alemereddwa okuyitamu, Ssuubi yasalawo ayongere okunyweza emisomo gye. Bw'atyo yafuna ne kampuni yamukkiriza okugenda se mu nkola ebyo by'asoma kiyite internship. Wange ogwokusatu nafuna internship Uganda Bbaati Limited ebugoloobi era nagikola bulungi, nagikozesa gwali mukisa okugetinga close n'abantu abali mu professional class. Ne sabbiiti ewedde Ssuubi ng'aliwamu ne banne bakyalirako ekkolero lya Tembo Steels mu disitulikiti y'e Buikwe. Mu kiseera kino Ssuubi ali mu semesita esembayo era ng'atandise n'okukola okunoonyereza kwe okulina okumuyamba okutikkirwa. Okunoonyereza kuno kwesigamye ku nkozesa y'amasannyalaze agataasa obutonde bw'ensi oba renewable energy. Ennaku zino abantu bacomplaining omusana gwokya nnyo, ebbugu mulingi wat naye nga fe ababikola era tulina okuddamu ne tubirivasinga tukikola tutya? Tulina oswitchinga ku bintu ebiri clean. Ng'amaliriza emisomo gye, Ssuubi atubulidde ku mirimu gye yandiyagadde okukola. Beera n'ekyoyagala passion zo nti njabeera mu electric cars, njabeera mu renewable energy, then omukisa gusobola okujja nga gulimu oil and gas. Kati nga yeetegeka okwabulira Makerere, Ssuubi agamba nti teyejjusa kusoomooza kwe yayitamu nga yaakajja kubanga kwakyusa obulamu bwe era awadde n'abo abali mu mbeera ng'ey'amagezi obutatya olw'abantu abayinza okubanyuma olw'embeera y'obulamu bwabwe. Osala n'ogamba nze kino kyendi olwaleero n'okkiriza ky'oli n'ogamba kino kyenkola okukyusa kikyendi. So bw'ofuna omukisa n'ojja e Makerere, omukisa gwa kukozesa funamu kyamaanyi. Ssuubi kabonero ka nkukunala nti nga tonnafa tebwevuma nsi anti abo abaagezaako okumusekerera ate be baakyusa obulamu bwe. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa emu.